Media. Simu njagala ogizawo, gyanzijako endagamuntu yagirina. Jangu ekamutereeza. Mukolini ekyalimbye, sirina ndagamuntu ye. Ebintu bye buli kimu yakisiba we yali ava ewaka, buli kimu yalonda buli kyayagala, era abavubuka bali wabweru nga buli kyajjamu kyakola. Sirina ku ndagamuntu ye yadde n'ekyo. Njagala mwogere amazima, sagala wayirize. Oledde kumpi newaka, ampitako buyisi, yadde mbalamusizza, nze akeera nengula ekyokulya nekigenda ewaka. Kati ekyo nakyo tukitereeza. Mukulu Munoja, gwe nanyini baana bali, oba nga abaana babo enkya maama twagala nga amanya bafunye amaki. Maama aba ayagala baana Muzimbi. kubeera wuwe, nkikkiriza, naye tatali musitula omwana wange nti amutwala weeyo malaya ye gye nasanga mu nyumba yange. Mukulu kolo oyo omukazi simanyi. Malayo mbadde ekulongoseza bbaawe. Emulongoose, ekyo nakikkiriza, emulongoose. Kulongoseza. Emulongoose, nali naye ng'ate asingako awo, naye ndaba ggwawo buli alongoosa bambi. Omusajja wo yenna Ah, obadde ekyo kimugambanga, kubanga lwenninnya nentuuka awo wasula toli kikakasa ku lw'omwana wange. Oba okumusanga mu nyumba. Eyo malaya gye waleetanga mu nju yange ku buliri bwange, kati onyumya mbu nakutema. Igwe nalemerwa okusala nga omukazi ali wansi w'ekitanda. Gwoyagala bwoti. Havinga sex nga buli kimu nkiwulira, naye saasobola. Mama nompita obutabo. Olina obugere. Nina olubuto lwa myezi 7, tatalima nga ezo stress zalimu, akyatinga n'abakazi ku buliri bwange, neŋamba ndi lubuto, ngenda kufuna stress nga ndi lubuto. Nanti wali omugombesa nnyo. Navaawo lwakutaano nenkomawo ku lwoku. Baawe yagamba. Salirawo, ono yesalirawo, ono yesalirawo, naye oli omwana wange saagala tatalima kukwata mwana wange mutwala wa malaaya ye. Ate akomewo mulye. Akomewo. Ebisigadde kiri gyali. Nze kyenkwagalako kimu, kulabirira abaana. Abaana balya, banywa. Naawe akulabirire. Tatalimu, nze sikigaana. Naye kati akasuka bulooka ddayo. Nze sikigaana, kubanga oba olwedde wali mu nyumba oba tewali mu nyumba, olwedde wali omuyina ofuna ng'omuleeta mu nju mwehavingira sex. Nanti kati ffe nanti twagambye ti Kati oba olina mukyala wo oba tomuyina, nze sikitunuulidde. Nanti kati twagambye Epointi zange katumuleke ziri mukulu Munoja ewaka wadde wange mukwasa bakazi bayagala. Na buyambi bw'abaana, yes. Naye Kimu kyenakola n'abantu bano, twamala Sikola bwe ntyo. kikkanyako nti nja Jangu mangu wano kubeerangawo tukubire nzire n'ebbaawo ndabe nga mama wowe. wange. Naye Ebisuubizo bye bansuubiza byabalimu tuukiriza, bano kye batakkiriza. Kati ebyo biva Twalina woofer bbiri, natwalako emu, nange nenkola ki, nensigazaako emu, n'ekitanda natwalako ekitanda kati ekitanda kyoŋŋamba. Basigaza ekimu kimu mu kirinnya. Ebitanda wama mama gwe genda okomawo nga 10. Ono alina kutwala, kirina sente. Ate ajja kujja wabweru.